ya Bududa Agnes Nandutu akomeze wa Leero Mukooti wezi saba yake naba kenuzi okuulira okusaba kokoko yimirwa ku misango gy'okubulankanya amabati g'ekkala moja ngina ku mwezi 19 mwezi ogwedde Nandutu yasindikibwa ku Merero zira okutuusa olwa leero nga kyaddirira n'okugulwa k'emisango gy'okwezibika amabati g'abawejjere b'ekkala moja 12 agaali gabaweereddwa gavumenti ng'eyita mu ofiisi ya saba minisita kooti ento teyasobola kuwulira kusaba kokoko yimirirwa kubanga omusango gwe gwali gusindikiddwa mu kooti enkulu okuwulirwa era minisita ng'ayita mu bannamateeka be kwe kuddukira mu kooti enkulu ne bateekayo okusaba kw'okweyimirirwa mu kusaba kwe minisita Nandutu agamba nti embeera y'eruzira tagisobola kubanga alina ekirwadde eky'emisuwa ekireetera okukendera kw'omusaayi oguyita mu misuwa okudda mu mutima nga bw'aba tayambiddwa okuva luzira obulombwe buli mu katyabaga omulamuzi wa kooti enkulu ewozi saba lyake n'abakenuzi Jenny Kajuga enkya ya leero yagenda okuwulira okusaba kuno ate oluvannyuma asaliwo oba minisita ayimbulwa ku kakalu ka kooti oba asigala y'eruzira eyo nga tuvuddeyo abakugumu mu kujjanjaba n'okubudaabuda abantu abalina endwadde z'emitwe bagamba nti abantu bangi balina ensonga ezibatawanya ezibaleetedde okutabuka emitwe naye nga tebafunye kuyambibwa okuva mu bantu abo balinamu essuubi ekibaleetera okwekyawa oluusi ne bakola ebintu ebyobulabe nga beesigama ku bikolwa ku kikolwa ky'omujasi wa UPDF Wilson Sabiti yavudde mu mbeera n'akuba mukama we minisita ombezi w'ebyemirimu Charles Engora amasasa agamutiddewo naye oluvannyuma ne yeetaba kugubagamba nti buli kampuni oba ekitongole ekisaana okuteekawo abeekenneenya embeera z'abakozi ate n'okusalira ebizibu eby'amagezi mu bwangu Daniel Olubanga akulira ekitongole ky'obwannakiwe ekikola ku bantu abalina endwadde z'emitwe kya Mental Health Uganda agamba nti abantu bangi tebakimanyi nti balwadde ba mitwe naye nga bangi batambula n'obulwadde wadde buno obw'okutabuka emitwe ekizibu kiri kimu nti ffe tulowooza oba tukyalina endowooza nti omuntu omulwadde w'omutwe ye gw'osanga ku luguudo nga talina muyambi ali ku lulwe ali awo talina alabirira ffe tulowooza nti ye mulwadde w'omutwe kubanga ali mu ngoye enfu omuntu wabadde anatuukawo tetukkiriza nti ki nti omutwe gutawaanyizibwa wabula kyetulaba nti abantu kati ng'ekikolwa kya leero kikulaga nti omuntu abadde omutwe gutawaanyizibwa era situgamba nti omuntu yena aba alaze ng'alina obubonero obw'okulaga nti omutwe si mutebenkevu mumwe kyetuyita safe space. Safe space y'ensonda omuntu w'ogamba nti asobola okweyabizaawo n'agamba kino kyekinnuma kino kyekintawaanya ate gwe gwabeera kigambye tugamba mubeererewo mwogere ku nsonga eyo tubadde tujjanja abalwadde b'omutwe tetukozesa ddagala so mu kitongole ekyaffe ekya Mental Health Uganda tulina gye tuyita helpline abantu kwe bakuba essimu nga batawaanyizibwa naye tukizudde nga tuze tustudinga data gwe tukolekitinga nti abantu ebitundu ebisukka mu 70% ensonga ezibatawaanya tezeetaaga ddagala era tuyita mu kwogera bwogezi n'oyogera n'omuntu gye tuyita talk therapy n'atereera ekimutawaanya yane kivaawo wekuba wakafaana yomwami ono ensonga zeegedde zonna school fees mukyala wa lubuto ashimye ensonga ntuufu ezo ensonga ezo ddagala ki erizibijjanjaba siririiyo so solution yeetu eri mu ddwaliro singa abantu bawa obudde mu kifo gye tubeera ne tugamba nti omuntu ayanjudde ensonga endi kino gyekintawaanya omukyala yankyaye oba kiki ne tumubeererawo Daniel Olubanga agamye nti ebikolwa by'obumenyi bw'amateeka byakweyongera mu bantu singa bayita mu kunyigirizibwa kuno tebafuna kuyambibwa okw'obwangu ye Joshua Kitaakule nga yesaba wandisi w'akakiiko akagatta enzikiriza mu ggwanga ka Inter-Religious Council of Uganda agamye nti ekikolwa ekyabaddewo olunaku lw'eggulo kyayongedde okukkaatiriza obwetaavu bw'okufunawo olukungaano lw'okukubaganya ebirowoozo ku bizibu ebinyiga bannansi b'eggwanga lino era binogerwa eddagala ekintu ekitwakyogeddako kuva dda ne tulowooza nti waliwo ebintu bingi ebigenda bisoomooza bannayuganda kyofuula batwalowooza ekintu kya national dialogue ne tulowooza nti abantu bandi tuddeko ku mmeeza ne boogera ku bintu ensonga ezo zonna ezikola ki ezibaluma ate ffenna awamu ne tukkaanya nti tusalya magezi ki ng'abannayuganda so tukyalowooza nti dialogue kyekyali ekisinga ekirungi Uganda kye yeetaaga kati okulaba ng'abantu boogera ku nsonga ezo ezikola ki ezibaluma abantu bangi balina ensonga ezibaluma naye tulowooza nti dialogue eno yeyinza okutuyamba abantu okutula ku mmeeza ffenna ng'abannayuganda tusobole okwogera ku bintu bino ebituluma ate wamu tusala amagezi ngeri ki yetugenda okusolovingamu ki ebizibu ebyo Yellow di meya w'ekibuga Kampala Hajji Elias Lukwago munnamateeka agamba nti abantu bangi balina obusungu ku bannaabwe ekintu gavumenti ky'erina okwanguyira ng'ekizimba tekinnaba kwabika waliwo abagagga wadde nnyo ne bafuuka bagagga nnyo
bali debuli chimune babu wegera nebala bechifana nyinti boba na abali wansa abavu ekibaleete decho ono yali debibye kati akulaba oli mu moto kanjimu hizo kulaba ya road mayor ndi mu moto kanjimu alaba minister ali mu moto kanjimu alaba onani alaba president Museveni ali mu convoy nene alaba bali mu magorofa bali muchi nga ye afa talina chakulya talina mwana we tasoma embera ne mutabukako aline chisi na gamba kamfeno omuntu nze ya deye alibubi na gamba katina walio bulungi fenaka tufe echo cha bulabe abali mubuyinza balabe gwanga welituuse obusungu obwo je bugendo komye gwanga lino mukama katonda ya manyeyo wabula ye kano dewa kike amyuko mogezi wa maji mugwanga lino wategezeza anti abamaji batandikide abamaji batandika we kitongole ekikola ogwo kubuda budaba jasi babwe abali no kusomozwa kwe mitwe okwe walembera ngeno yabadde wo lunaku lweggulo. Ekisooka twatondawo ekitongole kyaffe ekikolako ebya tunuulira emitwe gyaffe naddala nga tuvudde mu ntalo. Ekitongole ekyo kiri wansi wa Chieftains of Medical Services era kye kikolako counseling and guidance okulaba nti abasirikale baffe bava ku ntalo baba bakola emirimu gyabwe basobole okubacheekinga ne balaba nti emitwe gyabwe gikola bulungi. So n'olwekyo nsuubira nti tuli beetegefu bulungi okulaba nti emitwe gyaffe ate tegigenda nnyo ne gisuka we gyandibadde gikoma ate ne tukola ebikolwa bwebi. Naye omuntu ye muntu emibiri gyaffe gikyuka tuyinza okubeera wano nga tutambula n'entuuka eri ne musanga ddeewo nga omutu wego tegukola bulungi naye ng'ekyo tubadde tetunnakiraba era tusuubira nti ekibadde kimu ku ebyo omusirikali ono kibadde kimusumbuwa singa kyaliwo ekityo tebandibadde bamuleete wa minisita ewa minisita tuleetayo abasirikali nga tumaze obbalaba bulungi tebamaze obubavetinga kulaba nti basobola okulinda minisita. Okusinzira ku minisita wa mawulire n'okulambika eggwanga Dr. Chris Baliomonsi, minisita Samuel Ngula wakuzikibwa ku lunaku lwa ssabbaato ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi guno era waliwo akakiiko akateereddwawo okuli abooluganda n'abakungu mu gavumenti abagenda okukola ku nteekateeka ez'okuziika. Business News, amawulire g'ebyobusuubuzi 1.2 Business News, amawulire g'ebyobusuubuzi. Ng'abooludda oluvuganya gavumenti ya Kenya abakulemberwa Musei Raila Amolo Odinga n'olunaku lw'enkya bateeseteese okwekalakaasa kafungula nkete abasuubuzi ba Uganda abasuubula n'okuyisa emmaali yaabwe mu ggwanga erya Kenya bawanjagidde gavumenti yaako n'ebataasa baleme kufiirwa nnyo emmaali yaabwe ku mulundi guno. Farida Bongole yalina ebisingawo. Buli Kenya lwezi kyankalana bw'eti ebyenfuna yaffe byesalira ddala. Obunkenke n'okusatira bisitudde buto mu basuubuzi bannayuganda ab'enjawulo oluvannyuma lw'obutabanguko okuddamu ku muliraano mu Kenya ne konteyina egambibwa okubeya bannayuganda emu okwokebwa ng'abalina emmaali mu kkubo omu ne ku mwala e Mombasa babuliddwa ekane mu kibira so nga bangi bagamba nti looni za banka zibali bubi. Buli ebizuulo bijjawo kw'abasobozi ffe tusanga obusibu. Teri muntu ajja kukkiriza kuteeka maali ku luguudo ng'embeera efaanana biriti. N'olwekyo mbadde nsaba nti gavumenti ya Uganda eteeka obudde bungi nnyo okulaba ng'embeera eno tetukosanga bwe tukosa luli tuleme kubeera nga tukola loose ennene. Olunaku olweggulo obutabanguko omuggwanga lya Kenya bwazzeemu era ng'abasuubuzi bannayuganda baagala gavumenti ya kuno ekwatagane n'eye Kenya okuwa obukuumi emmaali yaabwe eri mu kkubo ssaako n'eyo eri ku mwalo e Mombasa okwewala okwongera okufiirizibwa. Okulwanagana era okwalayira Odinga ne Ruto bwe biba bizzeemu guno omwezi guba gugenda kuba mufunga ate gwakatandika kale tulina okweraliikira nti emmaali yaffe eri mu risiki y'amaanyi okusigala ku pooti ne batubala ddamu regi kwegamba bintu bingi bye batubala ate nga tuba tetufunamu. Twongera kusaba busabi nti embeera eno ekakkane ereme kwonoonera bannayuganda kubanga emmotoka nnyingi eziri mu kkubo kale ate awo ziba zirina kwesiba kuzipaakinga bbali n'ab'emmotoka nabo ne babale ssente empitirivu kubanga emmotoka gyekoma okulwa mu kkubo ye yagikuwa aba abala ssente. So ne tugamba nti gavumenti zino eza East Africa zituule zitereeze ensonga eno mu bwangu ddala. Kitukanze nnyo tutegeeza bekikwatako bonna kulabika nga bataasa abasuubuzi abasuubula e Kenya tebakyasobola kusuubula emtima jibewanise. Ye Jemba Mulondo akwanaganya bannayuganda n'omwala e Mombasa nga mukadde kano ali Nairobi mu kibuga kya Kenya alina byannyonnyodde. Wakati waffe ne Kenya tusuubulagana yaffe emu kusinga okubeera waggulungu gyeko China matatu bbiri ezookeddwa ne kabaasi awamu ne tulebadde etwala ebyamaguzi e Uganda ng'enesangidde ku Southern Bypass ng'ebaddemu byamasannyalaze. Tulina okutya nti singa embeera eno tekeberwa mangu kubanga olwaleero ekivuddeyo kiraze nti kuno osanga tekubadde kwekalakaasa kwa bulijjo naye nga kubadde obubbi osanga obuteeketeeke nga bweyambisibwa abo abalowooza nti wabeerawo okwekalakaasa nabo banaatwala omukisa okubaako bibanyagulula. Kye tuyinza okutya nti bino yinza okufiika tageti
nga ya bintu ebisanga ebigenda mawanga agaliranyeewo. Tuli bandowooza nti osanga walibaddewo ekikolebwa ekyenjawulo okuva okusobola okutaasa embeera eno, kubanga singa tekibeera bwe kityo esobolagana wakati w'amawanga gombi nga buli ludda lulina ebyenjawulo birujja mu ggwanga eddala wakati wa Kenya ne Uganda, eyinza okukkakkanira ddala ekiyinza okuviirako bannansi okunyigirizibwa. Kuba omulanga eri gavumenti ez'omukago okufaayo okulaba nga wabeerawo okwongera okwogeraganya wakati waabo abagugulana wakati bukulembeze Kenya. Yes, ssentebe w'abasuubuzi mu kibiina kya Kasiita Uganda omwami Tadias Musoke Nagenda naye akubye ttooki mu nsonga ez'enjawulo. Twali bali tugamba nti oba Sudani kali kali kuna yate Kenya yo buli embeera eyo lwesajjuka etuwanisa emitima, kubanga ate yo yiruutu gye tusingira ddala okukozesa okutambuza ebyamaguzi okubireeta wano mu Uganda. Ne ba president aba East Africa ensonga eno balime kugituwaala ya kisaagiriro, bali gisosowazza ne balaba nti emirembe egiddira ddala mu Kenya abantu kula emirimu gyaffe. Racha namwenda katonyeze biri CBS Emmanduso ze Faida Bongole mu Kampala. Olusekeserwa ebyemizannyo Sports News Beat wano ku Manduso. Olusekeserwa ebyemizannyo Leero mu lusekesero by'emizannyo tukuleetedde omutendese yegulidde erinnya ery'okuwonya kilabu obutasalwako mu liigi ya Bungereza. Kilabu ya Leeds United yegusambira mu liigi y'ababinywere Bungereza ya Premier League eri mu nteekateeka ez'okukansa omutendese ayitibwa Sam Allardyce ng'omu ku kaweefube w'okubawonyayo ekyambe ky'obutasalwako sizoni eno. Mu kiseera kino kilabu ya Leeds United eri mu kifo kya 17 waggulu wa kilabu ya Nottingham Forest mu kifo ky'18 ku kimeza ekya Premier League, wabula oluvannyuma lw'okukubwa Bournemouth golo nyakwemu. Muganolo ya sabiti jetukubie mabega chaaviriddeko abakulira kilabu eno okugoba bado mutendesi waabwe Javi. Kati bananyini kilabu ya Leeds bamaze okukanya ne Sam Allardyce amanyiddwa nga Big Sam okujja atendeke kilabu eno emipiira etaano egisigaddeyo asobola okubawonya okusalwako ekyambe. Sam Allardyce yatendekako kilabu ez'enjawulo okuli West Ham United, Bolton, Everton, Crystal Palace, Sunderland, Newcastle United ne kilabu z'endala nyingi. Ayogerwako nnyo nti alina obukugu obw'okuwonya kilabu obutasalwako. Big Sam ono w'emyaka 68 amaze emyaka 2 nga ali wabweru w'obutendesi bw'omupiira, kubanga yakoma kutendeka mupiira mu sizoni ya 2022 mugumo. Big Sam emipiira egimulindiridde kuliko okukyalira Manchester City ku lunaku olwa sabbaato ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi guno, okukyaza Newcastle United ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi guno, okukyalira West Ham United ng'ennaku z'omwezi 2 mulimu omwezi guno, ate n'ogusemba yegenda kukyaza Tottenham Hotspur ng'ennaku z'omwezi 2 mu 8 omwezi guno ogw'okutaano. Mu mawulire amalala ag'ebyemizannyo, liigi y'eggwanga ey'ekibinja ky'ababinywere ddamu okuzannyibwa olwaleero n'emipiira egy'enjawulo nga Bright Stars FC egenda kutunka ne Busoga United ya Kavumba. Maroons FC ezannya ne Sports Club Vile Luzira, Black Power etunka ne URA Lira. Ata Arua Hills ya kutunka ne Express FC mu Arua. Mujyazannyiddwa olunaku lw'eggulo Vipers yakubye Gaddafi goolo 2 ku bwereere, so nga KCCA yali maganye n'Onduparaka zaabadde tewali n'omu yalengedde katimba ka munne. Tugenda mugebweru bingi byogeddwa naye bino binajjukirwanga. Katwejjukanye byajjajja w'obusiramu omulangira Kasimu na Kibinge. Ensonga eno twajogerako emyaka n'ebisiibo egiyise, naye abamu ne balowooza nti ebyo by'abasiraamu tebibakwatako. Ensonga zigenze zitabuka, ezigenda mu kutta abakazi wa kisu, abantu okubawamba n'abalala beewamba, okutta abantu wano ne wali. Embeera eno badde Uganda erimu eddembe ne Bannayuganda bali mu kutya. Bannaffe abakola ku by'okwerinda n'obutebenkevu tukaseera batukakasa nti embeera ejja kutereera, naye tulowooza nti bakereye okutereeza embeera eno. Okwagala okusaba Bannayuganda mwenna gye muli nti ndowooza essaawa etuuse tuwanike emikono tusabe Katonda nannyini buyinza akuume Bannayuganda bonna n'ebyabwe. International News Gano Gema Uri Okuvibu Gwanga Wanu Kumandu So. Ngatu maliriza gobudde buno n'agavudde bwe ruweggwanga. Gavumenti ekulembera eggwanga lya Myanmar nga y'abannamagye emaliriza enteekateeka zonna ez'okusonyiwa abasibe abasukka 12 emisango egyabatwalisa mu kkomera, ng'emisango gino gyali gya byabufuzi. Okusinziira ku kiwandiiko ekiteereddwako omukono, ssentebe w'olukiiko lw'abannamagye olukulembera eggwanga eryo Lieutenant General Angalide Linde
Ekiwandiko kino kiraga nti abasibe abagenda okusonyiwa bali 12,153 nga bano basibirwa ensonga omuli okukuma omuliro mu bantu ate n'ensonga ez'okulinyirira eddembe ly'obuntu bannaffe. Bagabadde agesawe 3 tova.